tukulisayo nnyo okuva mu kumulamu okwo tukyagenda mu maaso n'okugoberera fayiro ya Wamala. Fayiro ya Wamala twagikulagako ekitundu ekyasooka wiiki ewedde. Yali avunaanibwa omusango ogw'okusobya ku mwana Harriet Nakiganda ow'emyaka 4 gyokka n'amutta, wabula kkooti y'e Masaka yategeeza nti obujulizi tebumatiza era n'ayimbulwa. Maama w'omwana ono mukyala Nabukeera agamba nti waliwo obujulizi obutatunuulirwa oboolyawo bwanafuizibwa ng'obwembwa obw'abakyala abalumiriza nti baalaba mwami Wamala, era obutali bumativu obwo kwe yeesigama okusaba kkooti eddemu ekwate. Musango ogwo guddeyo mu kkooti era Wamala addemu akwatibwe. Nsaba kimu, amateeka naddala n'abasirikale baba balondodde nga bakukola kunoonyereza, bakolere ddala okunoonyereza okujjuvu, okuggyayo amazima, kubanga buli bw'otakola kunoonyereza kujjuvu ekintu ne kisigala awo, wabeerawo obutakkanya ekireetera embeera endala okujja mu maaso. Kubanga nze ngira ekiseera ne ŋŋamba nti ate singa aba tebaanoonyereza ne bikoma awo ne nziika omwana wange, singa namatira dda nti yafa ne bibaako. Naye kati baanoonyereza, ebimu babikomeza mu kkubo, obujulizi tebujjudde, bw'ogenda mu mateeka basalawo bo nga bwe balabye. Kati nze kyensaba bwe kuba kukola kintu kibeere mu bwesimbu, ensi ebeeremu emirembe, kubanga kati wayinza kubeera mirembe. Kati tewaali mpalana, weerinze sikyayinza kugenda wa Wamala, sikyayinza kusanga kabe mwana wa Wamala mweraliikirira, naye oluusi aneeraliikirira. Kati mu mbeera ng'eyo kyensaba, kubanga we binaaba bigenda bwe bityo abaana b'abantu bangi bakyafa. Naye okuviibwako omuntu mu mbeera eyo si kintu kyangu, kireeta obuzibu bungi. Ffe wano kyatuleetera obuzibu bungi, abaana abo bonna babeera traumatized mu mutwe. Okusoma kwabwe kwabeera affected olw'ekyo kyokka ekyabaawo. Ne tutawaana abaana okubajjamu embeera eyo eya trauma. Trauma yababeeranga ne bafunanga blackout ne bagwa ennyimbe, ng'olowooza omwana olumbe lumukubye naye kiri ekyamugenda ku bwongo. Kati omwana oli eyalaba, eyasooka okulaba maiti y'omwana ya munne, nakati okusoma kwe kwagolongotana, yatuuse okukola n'ebigezo byaffe nga abeera awo buli kaseera bakuyita nti ate omwana ali bw'ati, yasomye bubi. Kati tutuuse n'okumuzzayo ate mu senior 3 olw'oluvannyuma tugenzeeko tumututte mu bakansalazi ab'enjawulo, tumututte mu ba spiritual counselors. Kale okumusabira asobole okudda mu mbeera ebintu ng'ebyo omuntu omulala tasobola kumanya. Nze nange mwennyini sikyasobola kukola mirimu gyange bulungi nga bwe nali ngikola. Nze ndi musomesa naye sikyayinza kutuula awo. Nze nabeeranga mukazi mukozi era ne kusomero nga bakimanyi, naye kati sisobola kutuulaawo nti no nkole sikiimu eya wiiki 12 n'engimala. Sisobola kukola ne mmalako wiiki nga nkola. Kati ezo zonna effects. Ne bba wange yennyini ali traumatized, takyayinza kati okuva ebintu ebyo bwe byabaawo mulwadde, ali ku kitanda bamujjanjaba, kyamuddamu ne kimutuuka wala.
ensala kubanga yali mugumu kagamba nti oluusi kinaaba kirungi nenkomawo nembeera mu bantu bange kimuluma tali mu mbeera nnungi nankubadde kubanga amisinga ali ku mawanga talinayo wa Luganda talinayo gw'amanyi n'oli mutabani we yamutwala baatuuka ne baawukana kati tali bulungi. Mbaajanye bampe ensala n'empozayo omusango tebabimpa banjuliza bujuliza ate tebannabisayininga ate lijesula tannabisomamu kati nobeera mu bujjuvu eri gundi eri satisfied tennavaayo. Herman Kaachi mukwano gwa Wamala era baava buto nga ba mukwano. Wamala bwe yasalawo obutabaako kyayogera, Herman Kaachi n'awaayo akadde abeeko by'annyonnyola by'amanyi ku musango guno n'engeri Wamala gye yejjeerezebwa. Twafuna amawulire ogw'okufa kw'omwana oyo ku nkya. Waliwo abakyala babiri abaali bagenza okunoga eddagala kati bwe baavaayo mu kunoga eddagala baalaba omulambo gw'omwana mu kasaka ne bavaayo ne badda ewaabwe. Kati baasanga mukyala wange ng'ajja eno ku mulimu ne bamugamba nti no wangulu wali battiddewo omwana. Kati naye bwe yajja wano n'atubuulira amawulire ago ag'okufuutibwa kw'omwana, twadduka ne tugendayo tulengera omulambo gw'omwana nga guli mu kasaka. Nze navuga mangu pikipiki ne ngenda ku poliisi ne ntegeeza aba poliisi, poliisi nejja n'embwa. Kati poliisi we yajjira awo nze waliwo n'omwami omulala akola ku kyuma wali ekyo ebyennyanja akawala, waliwo akawala bwe kaatuuka bwe kalengera ku mulambo ne kakuba omulanga ne kagamba nti muganda wange gwe basse. Tukabuuza muganda wo ddala nti ye muganda wange gwe basse. Nakassa ku pikipiki naye nkatwala wa maama waako. Maama waako yali talina na kyamanyi. Kutuukawo ne kamubuulira nti omwana bamusse. Erinnya sikyalijjukira kaŋŋamba nti omwana bamusse. Kati awo ebyaddirira nawulira awo nze navaawo ne mpulira nti baleese embwa, abapoliisi baleese embwa kyokka yagenze wa Wamala. Naye nga te Wamala yali amaze ataddeko obusa ku pikipiki nga bututte kajaguzo mu kibanja kye. Kakati akomawo, bwe yakomawo tiyagenda waka, yagenda wali ku petrol station okunywa amafuta, agenda asomba obusa bwe abutwale mu kibanja. Bwe bamukamutemera ti owaayi embwa egenze ewuwo. N'agamba embwa egenze ewange nti ne bamugamba nti ogendayo. N'agamba ate lwaki sigendayo, kaŋŋendeyo. N'agenda waka asanga embwa teyamukwatako. Ne baaza mu nju naye tebalina kintu na kimu kye baasangamu kireeta bujulizi bulaga nti nno ye yali mu kikolwa ekyo. Herman Kaachi by'annyonnyola bikontanira ddala n'ebyo abakyala abalumiriza nti baalaba Wamala ng'ava mu kasaka bye boogera. Tugenda okunoga eddagala ku ttale. Tugenda tunoga tuba tutuuka we twali tugenda okunoga eddagala tusanga omusajja afubutuka mu kabira. Teyatwetegereza naffe tetwamufaako kuba ffe twamulaba ng'akutulava mu kabira we yava ate ffe twali tuyingira ng'akkirira bibye. Naye ng'onaatera okutuuka mu nnimiro eyo yalimu akasaka, waliwo engeri y'akasengenge, twali tugenda okukabuuka bwe tuti. Kati omwami we
n'afuutuka mu Kasaka naye bwe yava mu Kasaka naye yatwekanga. Amala bamutwala ku poliisi, natuukayo ku poliisi ne mbuuza Wamala kiki ekibadde, n'agamba nti nno munnange bantutte ku poliisi naye nga banteebereza okubeera nti nasse omuntu, naye mugamba nti neŋŋamba naye nedda nga nange sikkiriziganya nakyo. Omusanga ku poliisi ekaliisizo mu byakunnyonnyola ki ekireeta embwa eno okujja awaka? Ekyembwa okujja awaka saakimubuuza. Olayenga munnange bakintaddeko nti nze nasse omwana, kyeyaŋŋamba kyokka. Era saamubuuza birala nnyo bikwata ku nsonga eyo. Mu ndowooza kiki ekireetera embwa eno etambula etuuke ewa Wamala? Kirabika nga baatuukawo omulambo ne bagulaba. Baatuukawo ne balaba omulambo kakati ne batamanya gwani mwana waani. Ekyo bakifuna luvannyuma ate omwana nga wa muliraanwa gwe Mmanju. Program File ku meeza eruubirwa kulaba nga amazima gavaayo, era twebaza mukulu Herman Kaaki eyayimiriddewo ku lwa Wamala okunnyonnyola oludda lwa Wamala. Tugezaako kulaba ng'obwenkanya bukolwa, tetulina gwe tusingisa musango wabula kulaba ng'obwenkanya bukolwa, n'ebitongole ebivunaanyizibwa ku bwenkanya bikole omulimu gwabyo waleme kubaawo mbojjanyi wadde, era abantu bwe baba tewali bwenkanya ekyo nno kizaala emitawaana mu bantu. Katuwummulemu tudde twongere okuggusa ensonga za File ya Nnakiganda ani yatta Nnakiganda.